Wano wano waliwo abantu abataagala kubagamba mazima. Ekitegedde n'esooka obuuze bonna bwe baasooka okukugamba bye bagamba leero baliridda wa. Ekitegedde omanyi wano waliwo abantu abaagala buli abeera aliko. So abaana bano nze nja badvisinga kuba kye bayiseemu kye nayitamu. Bano bonna batulabye madda. It is the final channel. Be in the know. Sherry Matovu, Katia Grebinga, Rubana Okwera, the president. If you don't get to Iowa, or I would deny you our water, Okwe Timba, Okutambi, Ojapua, Dika, Kokatwata, and Kotisipura, and Yanisha Kashuma, Yasoka, and Sherry Matovu. Yariko na eka tu ya jijusiza, nani ya sikatumba ya mjiwe. Kwa chambita nyomorogo wako, kwa vino bie bagamba. Zibu wato yigiro chambita nyomorogo wako, no. Kubanga, omusajja wamukwanye jjo, yakukwanye jjo. Ekikuteesa abaana baagala kutimba. Gw'omukwano baagala kulumya balala. Tebaagala muntu lwava wamwagala. Bakwagala olw'okulumya abalala. Okulumya kyovula ababbyenya abasajja b'abantu, kanumye emugundi. Niweesanga okuguwala kuli eyo musajja tagwanjulangako waabo wagwago, naye gwateeka kuno ne tatu. Nze ku Yusufu kwenfiira. Kankantubuulire, olaba nti tutunuulira bano basajja Matovu be tusobola okulaba. Balinayo gye bainsipayalinga gali eyo, bayitirivu. Oli kati n'omusajja alina kugwakadama nga yakoloboza nkoloboze. N'ekikwaso neyeekolobozaako nze ku katumba oba Yusufu kwenfiira. N'ojja weesanga nga bakyawaganye nga talina kyakugikola. Omukono nga alina kuwalakatakusa kifaananyi. Abantu balina enkombo olwaleero nga yali yawandiikako linnya lya musajja ku mukono gwe oba kisambi. Kubanga nange mwennyini kati kankubuuza era ddala mujja kusigaza enkombo. Nze Kayanja kwambula n'ensanga wano ti. Konero kwembadde. Konero kwembadde. Itinero. Agaka tono maite na kafanda ya wangira. Apeta iti ya kulidao. Ndi konero nendo bingu ya mundi kwe. Gundi. Wanunga kuna gundi wateka koi. Kwe konero. Nero. Kwa mbosaze kwa nga munaana amanya. Nga munaana. Kati abalala bambi chebasalao. Ogamba nti kati ha ninya nero ninyewo kitufu natomera abamusanga akozewe enkovu nagamba bafi support bajita bafi maka ne wesanga omukazi yali omulungi omubiri otandise okuteekateeka mu ebintu gwe bitali lwaki temukakkana omuntu bwaba akwagala kamwagalire yeeyo tomutukuba until then ng'afuuse taata w'abaana baakujje n'ewammwe. Nemuri kubasajja akwagalira wabu. Emikolo bajja kufuje bakola ebyokweraga giyebiri yobesa. Kukyala kwa mbaga. Nemuri mukukuba tatu. Kati bana bana abaka tibaina jinyi. Valentine. Ogwa Valentine kusisinkanye baby asesemu ko. Chiche tunase kuisi togulamu Facebook sitetasi. Omanyi what is on your mind? Waliwona abantu disembo ye zifana gana. Ebitenzi byako kebitenzi. No gamba chichi ne chiri wano. Nenja kalobaga ati mubere bakakamu. Ebintu bino ebyomukwano bintu byakwegendereza nnyo. Omusajja nga tannakujja wammwe kufuuka bbaawo mu butongole. Ky'omukuba ensi. Omanyi akusuulira akatale. Olwaleero ntunuulira muganda wange Shira Gashumba nga takyali waasi oli. Usigidde nze nga bwe nali muweyinga nti luli ssebo nali ngula bbeeyi ne morokosa nandigimuwadde. Ye bino singa nali ngambye nti mugambyeko. Naye kati nange neerowooza gaate oli yakulekawo ngambe mugambe ninamu ekyeru. Ate yagenda akulangiridde ne gundi yaliko ne gundi ba ati kati yeyo pulogulemu y'abawala bano. Kyekikuleesa omusajja okutandika okumukuba abantu atakujjanga wammwe. Njagala ng'ambe nti ono taata w'abaana bange abaana be bano yannyanjula ate one totulagalaga nnyo bbaawo kikulu tulina pulogulemu y'abantu bano abatalina content. Kyenkwagaddeko obadde ku intaneeti kuno
sirabanga Kayanja ngalaga mukyalo ba family abera Kayanja nze Kayanja era kunako namba sasa ngakugwa kugwe kuze era mukyalo wange taba kuzala kuba mudwai nzito yani mutegedde utegedde amazi kira baby yetu ama aha utegedde na yatere ya lisonga nkuru nyo ku ndakwenda ndekana katami mwego ba president nabara ngati zorede buku tibirai aha yatike oina bantu kulivi okubalaga tulidi by example baina sicha bwe uso kuba uvunanye zwati oina muntu weka ostegede netu ina problem mu society wa eri abana banabagala nyo limelight nenga tebaina content abantu abo bonabo banonyereza ako chichiche bali wano mu Uganda abaze bantu abo bako na abasajja banja mbula mu ba celebrity Nainga tebali nate bali presenting eri bantu. Oyezo uli yali muimbi ne bubwa. Obo uli yali TV presenter, TV tezicha mwami ni mwabana ba muisa ako de gari. Oshege kati nasikala unga achaya galo kubera socialite. Nainga tayina cha kola chi? Kimotekayo. Ii, nasala uye kuate kubasajja amureka ubwata. Amureka ubwata. Oshege la yakale kuli le nabyo kire Uganda bana agamba chi. Kafune yo musajja. Kafune musajja. Kafune yo musajja abakubanga yo kubata tuza amanya ndozo sekata tsala. Kati chengugamba. Ito toya chi uli. Kati singa kutandika kwe kuba mutatu. Singa kuli musajja eka mbaguze ndala. Ezo tatuze musangula ko. Singa ta nitumindi wali waje kuzesa ngula kasi gaze woli so limu bati. Waka singa to singa basajja na bali kwe kuba tatu zale tuchala bika. Ani cheto chengu gamba. Ne kukakane. Oli bado gamba oyo DJ Presio wati tenji tejili ya. Wana inawo je ni abakazi mukirize abasajja tibalina bavuga nyo supi kitufu ngomusajja wate kubatatu yali nyalyo lwaki kwoje gwetoli nasonga lwaki oje mwekubira lwaki ofuga property yo musajja atakwanjula ngabwo ayo melata kulanga na taka talina ata kayumba zikiriza kwa mulaze gwe chapachi gwe zikiriza nyo tujiso musajja nga sose nakola bino wamanga musajja akwanjude wamwe Musajja achadde. Musajja achadde. Musajja kubye. Dacha alale. Kupat. Zomoro kuchara. Nekiusa deseo. Musajja kutate kaka. Wetanjono yi mchala wange. Kurunaku kukubane divorce. Chigambo jejiri sifetu wachi. Aha. Musajja kutate kaka. Ntimubanji nangiri dono. Neto nangamubanji. Wemulisa kwani. Ate. Nuzabandu watu wako papapi. Baye kuba bobi kumugongo na ye yali amaze miaka 10 na ye na nabana we bali na nabana we bali cha predict za gitegese na neba na ne sibi ya wiki emu nga no musajja ya chara da buli kimu ostege ero runa ko ye baga tatulu yajja na ko bazo ko faminga buli rubaga tuli rubaga archbishop wa rest in peace archbishop oyo superior in historia Omanise baga yokubanga archbishop yagenda kugata tonenya babi kwe kubata. Anti chengugamba. Chengugamba kibabi yego abaye kubata tumutufu musajja mukore devil chimu. Kwanjura mbaga kati bali yo bagala kubanga babi na tatu kumurangula ze kusimengo. Ati mugobe yo mugobe temuto nuliro lichako ne mugoberere wajavude. Omusajja yakwanya joro kuboya galo kubanga gondi nawe tatu yakonote ko kafe java zikalo vindi Kayanja ati jojo sembaga gamba bwo amato somola ngula mbere ya kafe java kande kuwe ko tatu Kayanja musani usatwale nyo bagala nyo kukopa bagala nyo kukopa so kuiga bwo kopeze chenkoze nenga toyize wachi nze nchikoze oshege tatu musajja omweta deko kumugongo watomulina munno wadomwana Osegel, just imagine singa nakera na kuchawa cha. Biba biwa. Orozi de. Eyo muntu tandiso kujifure chisiringe, nobera oline bipapi papi liwa biwa bolo linga wese fusi. President. Dagala kumalize. Ah. Phoebe. Phoebe yakomyewo. Story najirabye. Wachi wakubye Phoebe yakoze eki? Atenda mukubye eki? Gogambo otyambu yekimye kwe ya. Abantu bayinzo gaba president taina kwa yakaliza kuba ku social media nedda babayo mumulo wa zanti Phoebe yake yako mio ku vebwe banki genda ku chisawe genda ku chisawe yimili lolaba na Uganda bako maweka bai buli runaku wanu buli runaku
bakomawo abanayuganda ayika bakomawo okusuka mu bitaano wano nga bayingira Uganda kati bwe kiki omutaasa ddabayo njagala kumanya abali abanyiga kuba baŋŋambira tyokikubu abanyiga bawe ensonga kuba twakulaba ashakama yajja ne wano ne muntu ne mumala ensonga n'obulagira nekyokukola ddabayo ashakama simwogerangako bamwogerako so nze ninga muzadde obuulirira nti Phoebe abakujjidde nga wali ogenda tebaaliwo tebaaliwo baze kusolooza babuuziza bubi baze musolooza kale ndi mubi nnyo bwe mbuuza Phoebe ne muganda munnange abo bonna abakujjidde olwaleero abakulaga mu mawulire nga bwe wali ogenda tebaakulaga mba mukyamu baze musolooza kye mugamba bayuza baze kukozesa kwani kabuzina abo tubuulire ku maama wo tubuulire ku byofunye so waki nga bwe wali ogenda tebaakunoonya kubanga ate wali obeetaagira nnyo otukirogamba nti uganda egaanye uganda egaanye esaawa kamera gye yandize kutu ono mumusondere mumuweza kapita ayinyize wano kyogamba ezo sente z'okoze emyaka ebiri emyaka ebiri sente z'okoze sente mmeka miliyoni katugambe miliyoni abiri miliyoni abiri wano wali bantu bayinza zikusondera ne bazikuwa so lwaki tebaakutunuzaamu kamera nga tonnagenda bwe abaana bano tubagamba baleme kwe exposinga nnyo mu kamera kubanga babeera excited nga tubabuulira ekituufu kyennyini nti munnange mugende empola n'amalala gano aga kamera jukira nnyo nti bwe nalinva wano lwaki abantu abo saabalabako kikulu nnyo ekitege olwaleero bakyasobola okubumisa ba divayiza naye nga bwe weetaaga abatuufu yeffe kyenyinza ogamba Phoebe togeza n'ova ku kyobadde okola ekyakonola yini bayinza okusomera bizinensi saaluuni oba ogenze okitegere bano bonaeyo obadde okola ebintu byo wekka sigala nga byokola biwekka okitegedde wano bagambamu Phoebe yabadde anjogerako era ayogera ku bantu bangi yeetayogerwako wano okulekaga yeetaddeko gundidize soogerwako kubanga sirina gwenjogerako yawutajja kwogerwa ate nga tali mulayimulayiti wano nga tatunudde mu kamera nga bwe gituluddemu ekitegeeza nawe tolina buzibu Phoebe kwogerako aa ate nali muganyeeko wano mulabye ng'ajogerako n'apostinga ku YouTube biki naye kimanyi mwakolaki oba njogeddeko atya oba njogeddeko atya that is his opinion mwenna muba mwewadde kode kode jajje ng'alimu amagezi si content mu content si content mu content wano wano waliwo abantu abataagala kubagamba mazima ekitegedde naye sooka obuuze bonna bwe baasooka okukugamba bye bagamba leero baliriddawa ekitegedde omanyi wano waliwo abantu abaagala buli abeera aliko so abaana bano nze nja badvice nga kuba kye bayiseemu kye nayitamu bano bonna batulabye madda tebaabalaba magenda olinga agamba nti nerangabye maddaaliwogeaesamaniwafanyaekonosatewali ku midia ero nze bwe mba nkwata omwana neŋgamba nti Phoebe nkwadivayizinga njogera n'omuntu yennyini bwe tubadde mu kintu kyekimu simusuubire kutekinga adivayizi ndala yonna kubanga abo bonna abalwaleero abakuwujja bakulabye madda batera kuwujjira wiiki emu batera kuwujjira wiiki emu ng'ovuddeko okitegeera olaba njagala okwebaza ashakama wamuwaana ebintu kyanogira beetambula era jja wano buli lunaku kyaneetambula ndaba kirungi neneebaza mwana mwalono Phoebe je the news anchor abantu bokuddeko president olaba nti balina olugendo balina gye balaga ate nakuba kubina byakamira nzibajja wano netunyumyamu akayanja kati wano mpiseemu nti yeregeeza abakomenti nga si mububi bandaba olutalo oluliwaliwaolutalo oluliwanzirabayo nze terigwe sitajja kuwadivayizi kuba mugwandaba wano bakugamba weobuguze nzebagamba togezaako okumera amalala okwagala okwefuula kyotali wano eno Uganda nzibu kyekwagalako ogenda kwetega kyekwagalako obeera mu kamera zino ez'enjawulo buli lunaku
munaku. Na alista marala kemuli. Ati chengwa kwa. Omundu wala wakalu vidi wanoga mugamba. Muna yuwate kuli kamera musati ate muombe yufu njusu kukwe yu. So sanga ni mukatale na wazi ngangole vya ingo mtu wa uli jo. Nenda ni pate ntambula kundaku ni kuwa kama. Mwaka mwavu sobo zimbulino mwela na mwela. Mwela. Ede, njoka na kutu kizato Connect Properties Uganda Limited. Yetu sako programu zino. Kwa njia ulo home connect, kwa kola real estate business, genda yome kwa soko kwa fudida poloti, genda yome. So kuleke kubia business, hivyo, kubia poloti. Na nama kwa mgo gana abantu kuzimbe nyumba, baka dao. Wajio tegeza. Wabila bila dara nari, wabila ba? Na wabila ba nina ba. Saba la yosu. Saba gana kuzimba nyumba. Baka dama na bagamba. One, it's very good kule poloti. Ojirinde kandi kati wantu na problem oyiwenti abantu bano je basobola kugula amaporoti atete bayina sente oba sente zikola kula nyayo ate ezipokuziteka ku mutindo ku sente so babezawo tivere kudu no investinga sente mu poroti no jireka ne kula ostegete no mayi kutte milioni zange abiri oba 15 nguze poroti mu kyale waffe. Njiride mwe miyake miye fuke ya milioni ya meka. Ana. Abili yo vano vame meko kuzizia kuspidi chalo njijindu kila kwa. Nebo bakula poloti mchale ye wago. Na zinde mizigo. Nene wesa nga poloti kwa mwazi kwa etano. Etano njiji. Jini mwesa tu. Katinazigo kuzigo kukutano ye. Nengo mai mizige etano. Kumanga sende zo samu kuzimbe mizige jo mchale. Ne kampala zibateikamu. Ane kusoro gula poloti zo munana. Haa. Usitekede. Neka uwe sanga nge Kampala sente zebateka mu kuzimba na zoteka mu kubanga one Kampala nyumba jajisa mitwala abili ba 10 na 18 ba 10 nenda ategweli ba kuwesa tu lwachi tokula kuguzi poloti ezo nezikula no tunda poloti bobo yagalo kuzimba no tunda zili poloti zo nazo jano kula wano no zimba wana wali mbali na waje kuwa akasenda akakola chi akakumala. Okay, home connect poloti zonye zili magende wazifuni. Joli kresula adibachi leka kade niziba fide pate vichyo kwele gamu. Tetu gamba andate mwere mwisege mwfile yokuwa tunja mwoki na konendo kwele gamu pati ila wachiwa ndewe mba. Kalubi ni Kayanja ya Care Services Limited kwa ya kalo gende weru katoku kusidua. Makuwa matufu jamu wa kuyami. Waluweche tuongela kwa. Jamu tukutuwa lete tuwa yamba kwa yambi sebo. Toma lamba na itoba na totsa waziba na yuga. Mamu yambo tamu ya makuwa matufu. Haa, jateka mwaka sente kwa yowanuseba wa boss. Toa yamba mayami. Ya. Ngatu sasola fizi ni magamba toa kuyambo kusasola. Ya, nena sebo gani jogo ni yama magamba ni kumanjili ya na kuyambo kutuwa alemu. Genateka mwaka kande wa mkanda. Kale jangofu nenda giro jono na mula mwaku. Siku yamba. Siku yamba. Ewa kamba kuwa magezi asiga kuwa nemele. Katite magezi ngamba. Jangofu ne. Mutambule makuwa matufu nga toku sidwa. Sendezo na uli na wibibu. Umukisa kwe kugana siku disibwa. Mse nchikiriza ilanja gala kuchoke la onkamele. Simu li apply nge vyo gende wewe. Uroba kuwa ncho ina sendezo gende wewe. Ujoja genda. Chino cha kufuna mulimu. Chini nga mwona agusaba wali. Simu li asoma na ati kirwati afuno mulimu. Jafuno mulimu. Simu li akose muka sendezo sobalo kufuna ini kutia kutuare wewe. Ntio ogeda. Bino biakola interview either. No ita wano uwa. So mukisa guo. Na umanyi rivugo. Buwebu kwa imirida. Tobe era. Kwa mko shua chikumi kuchikumi. Ntio loku ofinye sente ogeda gende weyo. Chensoko kugamba. Nengu gamba. Sente zozo wota temu. Zezi soko kudizi. Gwanganda vya ndito ina omukisa. Kuda final channel. We say now.